Kubalaza, sentebo wa disuikiti na kasa kiginashas kum, ngari wa mune chitongule cha disuikiti na chibi njigiriza, bafu lumi ebyava mbigeze bya weba basomesa, okuva masomero 17, agasi ngo kukolo obi mbigezo bie chomo sanfo ebyo mwako guwede. Ebigezo bino bya weba basomesa 5, nga komu agambanti alia ya gali okubakebeda, okulaba obanga dalabate gira weba basomesa abayizi, ebyavudde mu kukebeda ebigezo. Byalaze nti abasomesa 12 baagudde n'enkona n'enywa. Bwe baalemereddwa okuweza obubonero 5 ku buli 10. Era ng'omusomesa yasinga okukola obubi yafuna 2.7. Ate yasinga okukola obulungi yafuna 9.2. Ebivudde mu kusoma okwo, manya mu bigezo ebyo. Byalaze nti okubala kubi nnyo. Kubi nnyo kubanga kwe kwasinzira okukolebwa obubi. Matufunyemu yafunye 2.7, yasinze okukola obubi ennyo. Ndufuna mu wabiri mu munana wasa tu asatu mutana ana kati olunaku lweggulo abekitongole ekigatta abasomesa mu ggwanga kiyunatu nga bayita mu bannamateeka baabwe gyebya mukama and company advocates bawandiikidde koma ebbaluwa nga bamusaba ayimirize era obutaddamu okuwa abasomesa ebibuuzo eby'engeri eno okubanga ekikolwa kino kimenya mateeka. Twalabye ku mawulire ng'afulumya ebyava mu bigezo. Komu yenga LC5 chairperson talina buyinza obwoku assessinga abasomesa kubanga abasomesa bagenda mu training okusenzera ko saba wandisi wa unit feedback baguma komu talina buyinza butuza abasomesa bigezo era singa tachikomya bamutwala mu mbuga ngo omuntu naye bwageza ko naye yongera yo fetuja ku kumutwala mu mbuga za mateeka nga komu ng'omuntu kubanga n'ebyo byakola si resolution ya council komu tetusobodde kumufuna kubaako kyayanukula ku bbaluwa eno wabula gye buvuddeko yategeeza nga bw'atate byakumutwala mu kkooti kubanga enkola y'okugabanya obuyinza mu gavumenti ez'ebitundu eyitibwa decentralization emukkiriza okwekolera ku bizibu bye eby'omu kitundu kye ninga twagala minisita gwe kikwataka abengayo ng'afaayo bekiye mantuli woku weereza tebasiga mbati ndo futuli eno kweba kanga bweba zituli kabaka yatugana okubongota sesobola kudde eno kubongota obadde kiwenda lazibongo ose nakaseketejja kubongota ne komiji nati yakiye metajja kubongota ebyenjigiriza birina abalina okubitwala mu nakaseke norwecho alino kubabuza kiche kigenda mu maso mpulira amasomero tigakola bulungi reports ziriwa wabale yadde guli gutyo. Komu yategeeza nga kye yali ayagala bye yakifunye, nga yekitegedde nti abasomesa abambi abasomesa abayizi nabo bennyini tebabitegeera, ate abandi ababitegeera tebasobola kubisomesa abayizi. Kubanga ogenda ne weebuuza n'ogamba nti yafunye 2.7, bw'anaasomesa omwana okubala n'afuna mmeka, olwo ekibuuzo ne kigamba nti ono yafunye 8.2, abaana be lwaki tebaafuna wakiri 5, ne bayitya mu credit 6, we wabadde ekibuuzo ekikulu nti ddala. Bana abasomesa bamanyi materiyo bagirina mu mutwe naye balemeddwa okugipaasinga ku mwana kye kisinga obubi. Mu mwaka gwa 2018 olukiiko lwa disitulikiti e Nakaseke lwayisa ekiteeso eky'okutuuza abasomesa ba primary ebigezo bya PLE okubakebera okulaba obanga ddala basaanidde okusomesa abayizi olw'omuwendo gw'abaana abagwa okweyongera wabula minisitule y'ebyenjigiriza enteekateeka eno n'egiremesa ekiseera ekyo okutuusa omwezi oguwedde ekiteeso kino bwe kyateekeddwa mu nkola. Habat Kamoga, NTV ya Kaongezi.